أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ما أصاب من مصيبة فبما كسبت أنفسكم ويعفو عن كثير إلى آخر الآية. وبتيوا abatulaba barakallahu fikum tubaza Allah subhanahu wa ta'ala kyatuwadde ebyengere bitalojjeka minha omuli ekyengera ky'obulamu tuyinza kirojja n'okimala olwaliro okusijeni batunda mutunde atuse n'okubanga aweddeyo owa Allah subhanahu wa ta'ala wabwereere free naye tunulira eddakiika z'omalako okusijeni n'essente ze bakukyajinga n'olunaku lw'omala ng'ossa naye nga buli wodda waali yamukupakingira mu eya waali buli wodda mu kisenge mu ddiiro ku mulimu Kampala. Allahu akbar, Allahu akbar. Oyo Allah subhanahu wa ta'ala kitegeeza ki kyabange tulemere ku nnimi zaffe mu kwogera ku wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'okumusuuta. Lwaki? kula ebyengera bye bitalojjeka. Ekyo kyokka ekyo kyokka. Amaziga ani agasasula? Bw'oseka ennyo ne gajja, bw'onyiiga n'okaaba ne gajja. Tulina omugagga wano mu kibuga alina mutabani we yalwala amaaso, amaziga bagagula China $25 buli wiiki. Singa teyalina ssente bebigwa ku munaku omwavu. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atumalire. Wakitiibwa Allah atutegeezezza nti byonna ebituuka ku mutabani wa Adamu, byonna ebitutuukako fabima kasabat anfusakum, mikono gyammwe mwe tulabokkooza. Wayafu an kathiri, bingi byawugula nga lifiri bwabeera mu mupiira nabaawo byawewa oli n'agutambuliza ku layini ne guyita n'agusikayo lifiri naawewa gubadde guyise naye olw'obudde tugende. Naye wakitiibwa Allah atugambye nti ma aswaba min musiba, akabenje konna obuzibu bwonna buyita omusiba fabima kasabat anfusakum, mwe kennyini mwe tulabokkooza. Wayafu an kathiri, wakitiibwa Allah bingi byasonyiwa. Tugenda kutunulira obulamu bw'omuntu butuusemu okusoomooza kungi oluvannyuma lw'obutatula wansi kusoma ddiini n'okugyetegereza n'ogikenkuka. Bingi bye tusanze nga tukosebwa ne bitukosa, tugenda bitunula bi'awnihi tabaraka wa ta'ala. Omubaka alayhi salatu wassalam yajjanga bashiran wa nadhira. Bashiran yajjanga ze kutusanyusa, kutuwa amawulire ag'essanyu kyanakkiriza Allah n'atamugattako kintu kirala agenda kuyingizibwa ejjana bigayri hisaabin wala adhaabi, nga Allah tamubaze yadde okumubonereza. Eyo pointi nkulu. Fandhur, tunulira essanyu eriri awo. Ajjanga bashiran, azze kuwa amawulire ga ssanyu, timujjana eriy'okulya n'okunywa nga teri kukola, teri kusaba byakameeza, teri kusaba school fees, teri kubanja renti, kyebayita hurriya. Bw'ofuuse mwana waabobwe nga bolaba balangira bwe bali mu ttaka lyabwe, ttaka lya bulangira, teri agenda ditunda, terigulwa, ttaka lya balangira, bali abanywa hurriya. Balangira ano balina sunna mbwe tebafa, baseerera buseerezi, mbadde tebabaziika babatereka buteresi. Naye byonna anseri egi aba afudde era baba bamuziise. Kino kusiigako kazigo mbu nga abalangira. Naye ekiri ekyakhera Allah subhanahu wa ta'ala kyatutegeeza. Subhanallah, bulangira obwenkomeredde ng'omuntu ali mu mbiri, bazita kusuru, mbiri ezirimu abaweereza. Gamba ma tashtahi anfusukum,
ebyo emyoyo gyammwe bye gyagala Allah subhanahu wa ta'ala abibategekedde. Nabbi najja sallallahu alaihi wasallam nga bashiran azze tusanyusa mawulire mwe mukole bino Allah abawe bisingawo. Tegeddaako najja nga ate nadhiran azze tutiisa abanaatya ebigezo by'ensi abanaabitya shaytaani nebakankanya nabo ne batya ne bagenda bagwa mu shiriki. Allah abategekedde okubonaabona okutaliiko kuva mu kubonaabona. La yamutu fiha wala yahya, si baakufa nga bali mu muliro ate si baakubeera balamu. Obulamu bwo babuyita bulamu bwa kuzirika. Odda engulu ne gukwokya n'ozirika, buli lodda engulu ne gukwokya n'ozirika. Azirisa abatafudde tunusi ziba zikyakuba. Omubaka kye kyamuleeta sallallahu alaihi wasallama yajjanga musanyusa atuwa amawulire gye tulaga ate nga mutiise era gye tulaga naye nga byonna package ogikolera wano. Otira wano Allah ne weetegeka ate era wano omujogera ne byonooneka n'akasuka mu muliro abadiya. Idhan era omubaka yategeeza ku puroguramu yaffe gye tulaba ku aya gye tukulembeza nti byonna ebitutuuseeko mu bulamu mikono gyaffe ffe tufuuse ensonga. Alayhi salatu wassalam yasomesa nti omwanadamu buli njuba lwegwa akola atya? Yagamba nti muyingize ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwajjo, waghliku abwabakum wadhkuru ismallahi alayhi, mugalewo amayumba musomereko bisimillah. Biseera by'amagalibi ebyo abaana ab'obulenzi kati bali waka saawa ebayakapiira. Abaganda balina olugero olugamba nti omuddu bw'amenyekera mu kaseera ako tayunga. Kiba kitegeeza nti aba atomereganye n'ebitonde. Abaganda baziyita mpewo, oyinza zigatta mu linnya limu erizigatta amajinni. Allah yagassa mu suratul jinni. Naye nga amajinni ago lerinnya erigatta Abaganda ne bateekullamu, mulimu amayembe, mulimu ebiteega, mulimu emisambwa, mulimu emizimu, mulimu bingi Abaganda bye bagenda bateekullamu: ebitambo, ebiteega, emisambwa, amayembe, emizimu, bingi naye nga byonna bitegeeza erinnya litya? Majinni. Era bwe nosoma suratul jinni ojja genda okulaba nga Allah subhanahu wa ta'ala statement yazireeta. Kinjagala kutuukako nti omubaka bw'amala otulabula mu ebyo messages eyajja nazo, yatutegeeza nti tuli mu nsi naye tetuliimu ffekka, tulimu n'ebitonde ebyo byenkoonyeko bayita amajinni. Ebitonde ebyo bye bikola transport, atambuza eddogo tuuka gye liraga. Gwe eddogo lyalivudde ddi? Omusajja agenze eyiganga n'aloga ali e Kampala, lyalitambudde lityawo, transport yalitambuza. Ekyangu kiri ki? Majinni Baganda ge bayita empewo, mayembe, misambwa, majinni, ebyo bye bitambuza. Era y'omubaka n'abeera mulungi sallallahu alaihi wasallam n'atunnyonnyola twerinde kuki? Kuba ayinza otuloga, kuba naye yalogebwa. Ddogo teryali mutuuseeko lwaki? Olw'ensonga yali akuumibwa bamalayika. Naye Allah yakita okutulaga nti eddogo mu Busiraamu gye riri toliwakanya, likwata, olina kwerinda. Bw'olaga jjalira bye bagambye okwerinda bye bizibu olwaliro bannaffe abasinga obungi bye balimu. Kijja kitya? Alayhi salatu wassalaam bw'oba osomye mu bitabo bya Wahid Abdussalam Bali akunnyonnyola nti suhira nabbi sallallahu alaihi wasallam, yalogebwa nabbi sallallahu alaihi wasallama ne neiba we ayitibwa Lubaidu ibn al-Asami al-Yahudi. Yali musajja mu Yahudi, yamulogera fi mushti wa mushtat, mu nviiri ezajjira mu kisanirizo. Yatuma akaana kalenzi ne kagenda ewa nabbi sallallahu alaihi wasallama ne kajjayo ekisanirizo najjamu enviiri. Kiba kitegeeza banneiba bo tobeesiga 100 ku 100 kweyo ka statement eyo, tobeesiga. Lwaki? Biri ebyaliwo bikomawo, kuba abalogo abakadde be basomesa abapya. Gwe obuza abalogo tebafa, bafa ne baleka batendese ebijjanga bijja bitambula. Kati weekuume ku nviiri ezikuva mu kisandizo, ani akukwata mu mutwe okusiba enviiri, oluviiri lumukolera.
oyo akusiba enviiri oyo omwekakasa oluviiri lumu lumukolera n'agenda akolamu byayagadde. Tegedde ebyo kati Allah subhanahu wa ta'ala atulaga tiyajjanjaba omubaka sallallahu alaihi wasallam beyamusindikira bamalayika babiri, omu nayimirira emitwetu mulala emirannamiro. Omubaka ng'agalamidde bw'ati sallallahu alaihi wasallam era ng'awulira. Omu abuuza munne nti ma awaju rajul, musajja ono abadde ki? Koono nti matbubu, yalogeddwa. Ono abuuza munne nti fi ayi, bamulogedde mu ki? Oli nannyonnyola nti fi mushtu wa mushtat, bamulogedde mu kisanirizo mu bajja enviiri. Ono n'abuuza munne nti man, ani yakikoze? Malayika n'ennyonnyola ono munne waayo nti neiba we ayitibwa Lubaidu ibn al-Asami al-Yahudi. Allah subhanahu wa ta'ala n'asindika essula omuli falaki n'ennaasi ze zajjanjaba omubaka sallallahu alaihi wasallam. Kati ono omu abuuza munne nti eddogo baalitaddewa? Ono omu n'agamba munne nti fi bi'iri Dharwan, mu luzzi oluyitibwa Dharwani kwe yatadde ejjinja eddogo ne likka wansi. Akhiran malayika zaagenda ne zijjako ejjinja, eddogo ne lidda kungulu. Zaidi ne Ali radiyallahu anhuma ne baleeta eddogo eryo awali omubaka sallallahu alaihi wasallam. Essula zino ebbiri zirina aya 11, falaki n'ennaasi. Era sallallahu alaihi wasallam yasumululanga ekifundikwa kimu ne aya qul a'udhu birabbil falaq, n'asumulula min sharri ma khalaq, n'asumulula fundikwa 11 faburi'a, bw'ati eddogo ne liba nga lyasaanawo. Pointi yange eri nti kusinziira ku aya gye twakulembezza, ma aswaba min musiba, ebizibu olwaleero bye tulimu fabima kasabat anfusakum, ffe batulabokoza biyitira ku mikono gyaffe. Okulagajjalira eddiini, ebigambo omubaka bye yasomesa sallallahu alaihi wasallama, mwanadamu naaba nga ali mu bizibu ebitagambika. Kati abalagajjalira ebisanirizo bangi, enviiri zaabwe ani akusiba enviiri ng'omukyala bangi, babalogera awo ddogo ne litandika okutambula. Thaniya alayhi salatu wassalam atusomesa nti bw'otunulira nga bwe mbaga nti transport w'eddogo teritambulirawo mu bbanga, wabula ono omulogo abeera oba afuuye lifuuwe nga bwe batera okukola, n'alaamiriza ku kibatu kye. Empewo eyo eritwala biba bitonde wano byaba yawadde dde omusaayi ne saddaaka. N'agamba gundi ne gundi baba n'amannya nga bulaba mu magye, bagamba afande fulani n'afande gundi mwe mugenda okukulira palatuni egenda eyiganga. Bwe mutuuka mu tawuni mukube bukubi miggo, temubuuza n'alumanya ne saalumanya, era oda bwetuuka bwetu ne bakuba. Na wano biba bitendeke nti abalidde ku riziki fulani ne fulani eyabaweereddwa, mugenda wa gundi amanya ne bagabawa. Tubola nga amannya ago shetaani zigaagala nnyo ag'ekika. Sheeka atugamba nti basalako busazi gaba ga kikaafiiri, naye ne basalako nti ga kika. Wallahu a'lam. Naye ng'ekisingako obulungi kwe kumanya tulina okuba omwegendereza mu nsi mw'otambulira, baani bowangaala nabo. Ekyokubiri, banadamu baagala nnyo enjala. Enjala ezo ezikuvudde ku ngalo zo, ku bigere, ani akusala enjala? Nosinga n'omusajja ng'enjala azisalira ku mulimu. Mukyala we kataliyo ebansobi era tutunulira abakyala bangi batuuse ku sisitimu ey'obutazaala nga kiva ku ki? Bakwata paadisi zaabwe ze baba bakozesezza mu kaseera k'okumala ozikozesa ne basuula busuuzi kasasiro. Basuula kasasiro, jjukira akasasiro ako ke basuddeko ye tawuni shetaani we zikuŋŋaanira. Bwe ziraba ku musaayi gw'omukyala zirabira ddala nti ekikolwa kye yakoze kya bujoozi. Nazo kye zikola zitambulira ddala ku musaayi ogwo gwe yasuddeko ne zigoberera nannyini gwo. Nannyini musaayi zimwagalira ddala ne zituuka okuba nga zimukolako bino okwegatta naye nsonga z'obufumbo, okuba nti tajja kuzaala. Zitiggala nnabaana eno. Lwaki? Mwe mwavudde haidhi z'omukyala. Kyavudde ku ki? Kubeera nti byamaze obikozesa n'akasuka bukasi kasasiro. Abange biteeka okubaamu okumanya. Olina kukola otya? Paadisi bwe omaze ozikozesa, please zisibeeko bulungi nnyo mu kaveera.
amaze zisibako basi kati awo ne bozisula kasasiro ne basimala tolina buzibu ogenda kufuna naye ensobi eriwo okubeera nti omuntu akwata embeera ye nga bwemuvuddemu n'agikasuka bukasi kasasiro wesiŋŋana nti nga n'omuyisa alabira ddala naga nti ani yakoze kino nga kinakuwaza omuyise kati bo bali abajambula bwe bajja baga nti yatujoze bwati kale kati bayo gikinawunzikira kigenda okuwunzika nga bagadde n'abaana tebaagala omukyalo n'okuzaalako kunna era bangi bali awo babulubuuta bali mu zisikaani tuka mu sikaani nga basawo bamugamba amajigo malamu era osobola okuzaala omwami wo nga n'omwami bamukebera nti n'omwami mulamu nekyo ekiremeseza wakati awo okuzaala nga bagamba simanyi tugenda gabusitinga kuwa eddagala gasembere olina kalaamu fariki bigambo byakuzanyira ku bwongo bwa muntu bangi babawadde eddagala eribusitinga simanyi amagi gasembere naye maneya neyemmye omwana abuzi ombakubira omulanga tyebyo byonna obusiraamu bwabisomesa dda ne bututegeeza ti omukyala ekyetaago kyekyo ekya haidhi bw'oba omaze okukimaliriza ekyomwezi pulize fuba nnyo okulaba nga okisibako kibola bo bakadde baffe balina erinnya lye bakozesanga nga bakiyita kiwero ekyo bamala nga okikozesanga ate bakyoza era nga babyanika eyo guno omusaayi gwe baayiwanga gwayuzizza mu lugoye lwe embeera eyo yabakuumira okuba nti obutonde bwabwe baazaalanga abaana nga tebalina buzibu era tekyalabikangako naye ensangi zino abazungu bwe baleese gino gye tuyita emigaati manadamu agampaayo omugaati awo nga noli abitunda amanyi nti baguyita mugaati ono olumala okugukozesa asuulawo kasasiro era bwe bisiŋŋaana kasasiro abantu bangi nkoko zitakulawo ne gujja bagira shitaani zigenda okujja kasasiro waazo we zinoonyeza ebyokulya naziga nti ono ng'ajooga kifo kyo tusalira enkoko yatuwadde gugwe kale katulabe nga zikugoberera nga zikulondoola paka le zikufuna ebikwatagana n'omwana nga gwe obisiibula era statement oziwulira banaye dokita sente zange aziridde azimazeewo eddagala eribusitinga lyonna nalimalayo naye siraba ku mwana ate buli mwezi ndwala shitaani ezo kino kyoba wakola ekyokusula haidhiyo nga togibiseeko kizinakuwaza bwe zinyiiga ekyo kyezikola okukulumba ne zitandika okwegadanga naawe n'okugala ekkuba ery'okuzaala era kyezitandika okukola olwoba ozisembezza zitandika okunywa haidhiwo tayimu etuukanga misikini tokyalaba ku musaayi guli gwalabanga omungi olaba otusaayi tutono nogabo banna baaki naku zino byendwala sikyabitegeera ebyo Wahid Abdussalam Bali abitunnyonnyola mu bitabo bye byasunsula nga byo bikwatagana na mbeera eyo omuli Salim al-Battari fi saddi litasaddi li sahrati al-ashrari oleta wiqayatu al-insan al-ilaju rabbani n'ebirala obanga ogenza obyetegereza ojja kwesiŋŋana nti yasunsula nannyonnyola ebikwatagana n'omusaayi era ojja kwekanga nti abakyala baali badde beegendereza nnyo mu kaseera k'okulwala kwabwe nti omukyala newankubadde alwadde embeera yaki ya haidhi kale yeekwate ku adhikaari kwata adhikaari abeere nga azibeerako nnyo kuba mu kaseera akalumbibwa nnyo shitaani lwaki zimulumba olw'omusaayi guli gwaba yakasukayo kategedde era zimanyi nti ziri confident tagenda kufuna wuzu tagenda kusaala kuba buli lwofuna wuzu oba ozigoba tezaagala alina wuzu tezaagala atendereza Allah tezaagala asoma Qur'ani zigenda okulaba nga gwe ekyawuzu bakikatinze off togenda kufuna wuzu awo ziba zisembera buli zisembera zitandika okuwa otulo singa n'abakyala nga baba bagenda mu haidhi balina ebintu ebibaluma bafuna pain eyo shitaani ze ziba zibaliko nga zibatawaanya naye biawunihi tabaraka wa taala beekwate ku nkola y'omubaka sallallahu alaihi wasallam gye yasomesa nyankubadde oli mu haidhi zo leeta adhikaari tendereza Allah mbeera ejja kubanga ekuyambibwako bamalayika okuba nti buli otendereza Allah bakka shitaani ne zivaawo kyetegereze nnyo nti emirundi mingi abakyala baba nga bagenda mu nsonga zaabwe ze bafuna pain evaawa ate nosinga nange oli baaba akigenderera n'aba nti yejjanjabisa mu zijjanjaba ey'obusiraamu
peyina evaawo biidhinillahi tabaraka wa taala. Era osiŋŋaana shetaani eno olw'okusembera tayimu etuuka ng'etandika n'okunywa sipaamu z'omwami. Baga nti omwami simanya amala mpewo ninga aleese bw'aleese gwaleetedde n'aba nga talina kyawulidde. Zirazeewa shetaani ebeerawo ng'ezinywa. Twava ku nkola y'omubaka sallallahu alaihi wasallam eruwa ey'okubiri kwe kubeera nti nabbi wali bw'atukubiriza sallallahu alaihi wasallam nti enjuba bw'ebeegwa tuggale amayumba. Ekyokubiri tubikke ku bintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo, ebidomola mu biseeko ebisaanikira, masepiki mugavuunike, wadhkuru smallahi alaihi, musomereko bisimillah. Bisimillah eyo nkulu. Nabbi yali ajogerako sallallahu alaihi wasallam yagamba sitiru ma bayina ayunil jinni wa awrati bani adam an yusammillah. Ejjiji Allah lyateekawo wakati wa mutabani wa Adam naki n'amajinni bagamba nti bisimillah nga Allah saawa ejjiji gaba tegakyamulaba. Kyovulaba ogenda kwambala engoye bisimillah, ozijjamu bisimillah. Oleme kwambala na sheitaani, oleme kwambulamu ngoye sheitaani kutunula ku bwerere bwo. Buli oyambulamu engoye netunula ku bwerere bwo ekwegomba. Buli lwekwegomba ekweyagaliza. Bw'oba mukyala ofuna mwami, bw'oba mwami n'ofunayo mukyala. Era osinga na kategole y'Abaganda baffe bangi abalenzi nga tebakyayagala kuwasa. Namukwano gwange mbadde nnyimirizaako nga tutambula tujja ne muganda omusiraamu yasiima omwana muwala wala yeeyo. Bamala omusiima bakadde baabwe mu kyalo nabo ne basanyuka, n'amuleetera n'ekirabo kabonero akalaga nti asiimi. Era nga boogerezeganya ku ssimu bulungi, bigenda okufundikira nga basuubiza nti mu mwezi awo ogwokuna nikaaha egenda kusibwa. Okutuuka mu gwokuna ng'omusiraamu atandika okunanaagira. Ate sibitegeera kati ate apatayiti sikyagiwulira muli, saagala kulumya mwana w'abandi, ate mumutwale eka ate ntunuleko mutunule, n'olwekyo tubisazeemu. Ekyo tekisobola kuba bwe kityo kyokka. Kiteekwa okuba nga omwana mulenzi ono yeeyambula olunaku mu nnaku nga tasomye dduwa. Shetaani enkazi n'emweyagaliza. Buli lw'emweyagaliza emububira n'agamba ono bba wange, ono bba wange. Era bw'omubuuza mpola mpola ateekwa okuba nga alaba ebirooto nga yeegasse n'omukyala. Oluusi n'anaaba janaba ku makya nga yavuddemu amaanyi g'ekisajja. Baganda baffe bangi bali mu bikomando, kyekibasibyeyo. Abaana b'obuwala bangi ne bujja ku Masjidi Mandela n'oleeta ttata tobamalaawo. Kitabo kijjudde kiti baana ba buwala baagala kufumbirwa. Naye abawasa baluwa? Abalenzi mwe bali baagala okuwasa. Enniya muli munda mweri naye buli lwakitukiza kitandikeko ng'ekikazi kiri kivaayo. Nolaba ng'omwana w'Obusiraamu bamuleese ayina Qur'ani gye yakwata, kasikini keeko, tazaalangako. Ebitendo byonna biwalisanze ku mukyalo omulongoofu ng'abirina. N'amutunulya bw'ati naga inshallah munnindemu. Kale wadde ebbali shetaani ye eri n'ezuukuka ne mugamba nti gwe nkulaba owasizza ggwe ojja kungwako ggwe. Nawulira ng'omutima ate guzitoye. Nagamba nenne bino ebyokuwasa bijja na kuntawanya. Buli lwe mbirowoozaako ng'omutima gunkuba. Ate bwe mbireka ng'omutima gutereera ndwadde. Shetaani gyeba yamwesogga. Oyo mwana wa bulenzi. Nenga muleeta abawala ne mukoowa. Nemugamba ne Hamidu wabaaki. Nagamba nange mbutuufu simanyi. Leero ono nange ndabye ng'omutima gwagala kujja naye ngenza okulaba nga ate guvaayo. Babaako shaitaani ezaabeesogga ne zibawasa. Ebeera nkazi ne yeegomba omwana ow'obulenzi tagenda kuwasa. Abo bangi. Ate mwana wattu shaitaani nzibu nnyo. Yuragibuha esobola okumwegombesa obwenzi naye nga tawasizza mukyala wa halaali. Wakadhalika ku baana ab'obuwala ajjamu engoye nga tasomye basimala, ekisajja ne kimwegwanyiza. Ekisajja kino kimujjira ne kyegadanga naye. Era abamu teboogera ng'alaba ng'ekinaamuswaza, kumbe yogera ku ndwadde ekuluma ofune eddagala. Baga nti agenda ku Mandela ojja kufuna eddagala weeriri. Ekisajja ekyo kikuveeko ojjanjaba otereere bukere ku makya nga alhamdulillah ofunye omwami nga n'okuzaala ozaala. Naye buli musajja gwe baleeta bannaye munnindeko, oyo nga muwanvu nnyo, bannanga ate ono gwe baleese muddugavu nnyo, bannanga ate ono nedda aba n'obusongasonga naye ng'ani abumuwa.
shaytaani eri ensajja emububira teyagala afune musajja era nze okulaba nga afuna obusungu mu kaseera nga baleese omusajja agenda okumwogereza bagamba Maimuna abadde ki bulijjo aba musanyufu naye bwe tuleese omusajja ate n'anyiiga eno feesi shaytaani eri yeginyiizizza n'aleeta emitaafu omusajja bw'amala okugenda ate Maimuna n'afuna essanyu noga subhanallah Maimuna kiki oli katemba tetukutegeera nga naye misikini takyabitegeera lwaki kujjamu ngoye nga tasomye dduwa n'okwambala nga tasomye dduwa tuli mu nsi nga tuyina abatulondoola bebaluwa zeshayatini ezo ezenkoonyeeko Allah kyatugambye kima asaba min musiba ebizibu byonna bye tulimu olwaleero fabima kasabat anfusakum mikono gyaffe ffe kennyini ffe tweragajjalidde wayafu an kathiri Allah bingi byatusonyiwa naga nti abaddu bange bagira babaawo ekyo kibadde kigenda mutwala emagombe Allah n'awugula omwana w'obuwala okubeera nti ayagala kufumbirwa kuva ku lujja naam ebyo ebyedduwa yabivaako ng'ayambala engoye ne baaba yeeyambula nabbi yabisomesa sallallahu alaihi wasallama y'omulimu gwe n'aguggusa naam naga nti agenda okwambala soma edduwa bisimillahi naam ukana oba nti oyambadde alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawb warazakanihi min ghairi hawli minni wala quwwa nedduwa endala ojjamu ngoye bisimillahi alladhi la ilaha illa huwa dduwa nyimpi naye nga ogenda kusevinga obulamu bwo bwebuze lwaki olwaleero baganda baffe abaami banywedde alakala okumumala mu nsi ne mukama n'ayamba n'akulaga kakuleti nga kali awo akamazeewo naye nange enjawulo tewali lwaki kyanywa takimanyi siraamu tanywa ebyo ng'olina istigifaaru ku lulimi nabbi agamba sallallahu alaihi wasallama man lazima al istigfaara muntu yenna anyweza istigfaaru astagfirullah ng'ayina enniya gy'atadde ku nsonga ye kafa allahu hammahu au kama kala sallallahu alaihi wasallam Allah amalira kyabadde awankawankira wetaaga kiki kuwa leta istigfaru dakikanga 10 ng'ogenda kulumba baada dhalika ojja kulaba faida za istigfaru lwaki otambula ne Allah bentera okugamba baganda bange abasuubuzi tibuli lw'osuubula ne Allah ng'otambula naye toyinza kufuna loosi simanye maali bagikutte simanye emisolo guganye olwo aba yeeyama ki Allah yeeyama omuddu awa zaka okumukuumira emmaali ye n'okugiyaza gw'ogugwo gwakuwa zaka ebisigadde birekere Allah naye buli lwoba n'omululu kuba ssente buli lwezikuŋŋaana nga shaytaani esembera motoka eri gye wagula ya family kati gulayo yamaliddaadi nga yo yasappe n'agula aba yakamalira nayoga nti waliwo ate ekika ekyafulumye nagamba ekyammeka agenda okufuna ku akawunti nga kweziri nayo n'agula motoka emu 2 3 zaki mu lujja oli omu azivuga ebina shaytaani ebikuleetera ekujje ku system y'okuwa zaka buli baleeta kutubanga ya zaka ng'omugagga anyiiga oba ebasomesa byaggwayo ekiseera zaka olwo weetemere ekkuba erikutwala nina omugagga olwayo kyakulabirako mu nsi Allah subhanahu wa ta'ala yamusitula emmaali n'agimuwa n'akozesa abaana Allahu akbar enkomero n'atawa zaka Allah ensimbi n'azizzaayo okumanya yina ssente nga ssente mu dduuka lye bazifulumya na mmundu ne bazitwala mu banka olwaleero Allah yamuteeka min asfala safirina abaali abakozi be ate kati be bamukozesa ne bamugerekera omusaala ojja kufuna bweziti olaba ebya Allah naye byonna abanadamu babiwulira ne bikomaawo ne bibayita buyisi ku mutwe suubula ne Allah tojja kusemba suubula ne Allah tojja kufuna loosi kale gwe weraliikirira ki ku binaabaawo enkya gwe weetonda Allahu akbar rabbul alamina kiba kitegeeza ki alhamdulillahi rabbil alamin Allahu akbar rabbu yani subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala atulira n'ebyengera bye allati la tu'addu wa la tuhsa byotayinza kubala n'omalayo tayinza bibala n'obimalayo muntu ava ku nsi ng'ebyengera bya Allah tabiridde bimalayo n'olya buli ku buli mu Uganda nga n'obuli mu Uganda bwennyini tobumazeeyo ono bakadde baffe balina ebyennyanja
ebitamanyikiddwa bungi bwabyo. Mwalimu enjunguli, mwalimu ani, mwalimu kasulu, mwalimu ani, byali bingi. Niwa amma al-yawm, olwaleero Allah subhanahu wa ta'ala abantu bamujemera n'agenda ng'abizzaayo, basigazza mpuuta nangege. Semutundu oginonyeza mu kiwato nga mazina. Kategeddaako bwe tuba tuzze mu byokulya obuli, Allahu akbar, mu Uganda muli ebibala, mulimu ne yazaalibwa nga tabimalangayo, matugunda, nkenene, ani, Allahu akbar. Kinjagadde okutuusaako nti Allah ebbanga lamala nga akyakutadde ku mwaliro gw'ensi, ebyengera bye biyitirivu akyakulabirira. Naam, tubadde twetegereza sheitaani eno omwanadamu sente bwe zimala okukuŋŋaana emutawaanya n'atagoberera amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala, ebyokuwa zaka n'abivaako, awuza sente zange. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama, gwenze togamba nti maali, sente zange. Naga nti maali gyobala nti maali yo, mala bista fa ablaita, gyo yambaddemu olugoye ne lukaddiwa, eyo maali yo. Wama akalta fa afnaita, neyo gyotadde ku sowaani kamere n'okala ne kakka mu lubuto lwo. Maali yokusatu nabbi gye yatugamba sallallahu alaihi wasallama, wama anfakta fa ablaita, wama anfakta, neyo gyowaddeyo mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah n'agikkiriza, fakubilta, Allah n'agikkiriza. Eyawukanye mwegyo emitendera esatu si maali yo, maali yabasika eri ku akawunti, nkola bwe mpakira ezo z'abasika abo. Oyagala zibeeremu omukisa, ziweere zaka. Oyagala zisaanewo nga nekkuba erizitutte tonaba kulitegeera, gwewuza sente zange, towa zaka yadde okusaddaaka, linda ekiddako. Ebyobusiraamu biri waadih, biri open, si bya mu nzikiza. Idhan kati bw'atyo mutabani wa Adamu bamala okuba nga afunye sente, aba talina budde buwuliriza irimu eno efaanana bweti. Kyala asomye n'atuuka Makerere, asomye sayansi, asomye bino na biri, kati ate atula annyonnyole nti bw'omala okuba nti okozesezza paadiyo ate gikwate bwoti, tovulangira bye bibalema okuzaala. Banoonyeza omwana mwaka gumu myaka emeka, baddukira mu sikaani, nga sikaani ebalaga nti amagi gaago abaana temubamalaawo. Amagi bwe gaba nga weegali, ate taata w'abaana nti naye mulamu. Ki ekigaanya okubeera nti omukyala azaala ate awo abazungu bwe bakoma obusiraamu bwe butandikira? Nagenda ne ŋŋamba dokita omu ali Nsambya, ne mugamba kiva ku kyokuba nti omulwadde mumutaddeko eccupa y'omusaayi, ne bakebera omusaayi nga tegulimu, ne bamwongera eccupa ey'okubiri ne bakebera nga tegulimu, ey'okusatu n'agamba I don't know. Subhanallah. Gwe tokimanyi nti shaitaani nabbi yajogeraku sallallahu alaihi wasallam nti yajiri etambulira majira ddami, omusaayi mwe guyita etambulira mu musaayi gwa mutabani wa Adamu. Buli omuteekako eccupa y'omusaayi amayembe ge gaginywa. Abazungu bwe bakoma ate ffe obusiraamu bututandikira tuga nti musaayi bagunywedde guweddemu, yamuleete mu busiraamu tumujjanjabe. Kategeddaako bangi bali Lubaga bakyabapakira emisaayi Isiraamu yaliyo, abona bamuteekako gana amazzi, bamuteekako gana amacupa, musaayi gugenda guggwamu. Ma asaba min musiba, obubenje bonna obubatuusiddwako mu bizinesi, fabima kasabat anfusakum, butawa zaka. Ng'alaba tatadde byuma mu matu, tayambadde ettaawo, naga nti wano naawonerawo, wano nafusi neefa. Sheitaani neemuteekamu kiri nti ano naye agenda zirya buli. Eno mugande munnaffe okusinziira ku ddagala lino nalino kwatayo akasente bwe kanaga nti bannaye sente zaatuggwako dda, zituggwereddeko Lubaga, tufulumiza miliyoni 4. Miliyoni 4 zifulumiza tolina kyowonye. Kati ate bw'otuuse wano wagenda okuyamba mu wiiki emu ng'olabye n'enjawulo oba mu nnaku 3, sheitaani neekulaga nti ate wano tewalina waaka. Kategeddaako. So tugamba nti barakallahu fikum wa ayadakum Allahu binasrihi. Endwadde nnyingi ezituluma koze eva kuki? Kubeera nti tuli bagayaavu eri eddiini. Nabbi bye yasomesa sallallahu alaihi wasallam twabirekaawo.
bameka mu mmwe agenda okwebaka n'amanya nti ngenda kwetegekera olugendo lwange olugendo okuvaamu abaana n'abazzukulu ekyokubiri nfuna otulo tuli simaati ekyokusatu neme kuba na stress mu mubiri n'ebirala obuliri obwo abasinga obungi bwe balemesezza okuzaala abaana obuliri obwo ebiseera ebisinga obungi buliko endwadde nnyingi nabbi yasomesa bino sallallahu alaihi wasallam agenda okwebaka 1 funa wuzu ng'ogenda okwebaka otuule osome ku surati sajida osome ku surati al-mulku oleete subhanallah mirundi 33 alhamdulillah 33 allahu akbar 34 ezo nno bw'ozireeta bazita fatumatu dhikiri zimalamu obukoowu mu mubiri allah n'akumasaagi ng'omubiri ne gutereera wumba ebibatu byo fujjamu otulusu osome kul huwallahu falaki n'ennaasi mirundi 3 wesimula okuva ku mutwe nga bokka wansi n'omulundi ogwokubiri n'ogwokusatu kategedde ako tonalinnya buliri bikkula bulangiti yo n'essuuka nga wasigadde essuuka gy'ogenda okwebakako kwata enkutu yo baleesu ya mukyalawo kubako ku buliri ngaako nkumalako ettaka n'ekigambo bisimillah mulundi gumu Allah ayanukudde edduwazo togenda kufuna bakutuga togenda kufuna bizibu mu kwebaka togenda kufuna bizibu liisa ddyo ng'oli emmere yo toliisa fooko tejja kukubulira nti emmere ewoze oba eyokya ibulili taama muwoze emmere fa ina alhara la barakata fihi emmere yokya teri mukisa ogiteeka ku lulimi n'owutanya ng'owulira ekwokya n'amaziga ne gajja ofa biina kino emmere olaba biganyi n'omira kati omutima gw'ogisindikidde gwo gukole ki era okulanga ekwokezza omutima soma bisimillah oliise ddyo shetaani ojja kuba ogigobye ku mmere yo soma bisimillah ng'ogenda okunywa ekyokunywa kyo oba ogigobye tufunze shetaani ze zisinza okuba nga zituleetera endwadde mu nsi nga mmaliriza baka yagamba sallallahu alaihi wasallam ku ndwadde ezituluma 199 famina shaitan 99 ziva ku sitaani bujjanjabe alusa bujjanjabe pressure bujjanjabe asthma musujja kifuba ani byonna biteeke ku nzijanjabe y'obusiraamu ojja genda okulaba nga waliwo enjawulo wakati n'eno gye muddukira mu bazungu nabbi sallallahu alaihi wasallam ddagala obusiraamu yalirekawo ng'alisomesezza pitirivu liri mu matundiro g'amalagala g'obusiraamu pitirivu habati saudani amuyina waka zaiti zaituni anaamukozesa kamuni al aswad malagala mangi kamuni al aswad wala kamuni al abyad malagala mangi hiriba allahu akbar khaldari zaiti khaldari oyina ddagala lya busiraamu lyajjirira baani mmwe kulikozesa mu fomula yonna gye baba basomeseza nti tulikozese bwetuti tetunadda insha allah tujja kuba nga tubannyonnyola kino ekiko kikozesa otya obanga obulwadde bwe buti naye muwulirize nnyo kubanga ensi eno eriko yagitonda era n'asindika n'omubaka sallallahu alaihi wasallama n'omulamwa tukole tutya tukwate ebigambo bye tujja kutambula bulungi n'obulamu bwaffe okubeera nga bujja kuba herethi tubeere balamu allah ayagala abamusinza nga balamu so si abamusinza nga ate balina stress sajja asaala eswala agiba obuwula lwaki yeraliikirira bizinensi manya nti allah gyali akuuma wawazzaka biri bimulekere ajja gikuuma ne wootali kwano gwange mbadde nzija naye ku makyanaŋŋa nti allah yayawukana ndi muvuzi wa booda abadde andeetako nanga naye olukowa lwonnakoyi ndi muwulu bwe nayingidde bwe nti mu nnyumba nenyingiza booda saggaddewo nzukuse essaawa 10 nga ne tv kweri nga n'oluggi luggule era magezi go nti gwakuuma birekere allah tewali yakutte ku booda teyali yakutte ku ssente ze yazijjeno n'ateeka ku mmeeza nayeebaka kituganda nabbi yaziize sallallahu alaihi wasallam omuntu okusula obwomu mu nnyumba beeramu n'omukyala waki towasa mwesibye ku buulu abaana b'obusiraamu bwe bali bwolaba towasizza nga abaana abayitirivu bwe bati mu kaseera akafaanana bwe kati ng'olina n'omulimu n'obusobozi ng'obulina genda bakujjanjabe mujjanjabi si bannyinammwe
banyina mbala balina ssente butuuka mu nnyumba mwasula ne weewuunya n'oga nti ogisulamu oti obwomu dobbi yafuuka omukozi yayuza engoye ze biawunihi tabaraka wataala mubajjanjabise mubaleete insha allah obusiraamu we bulina eddagala lyabwo musobola okubanga mukuba ku masimu g'obusiraamu ge banaaba bawadde n'ekirala musapootinge puroguramu zino muziteekeko ensimbi zisobole okubanga zibategeeza obulamu bwabwe bugenda kuba butya mu nsi muno naye puroguramu bwebanga ekutuusiddwako ddaawa efaanana bweti teekayo omusimbi allah agenda kukujaaza khairan kuba wojje allah agenda kubanga akuddiza وبارك الله فيكم وأيدكم الله بنصره سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.